lunaku olwaleero ngaomanyi nti no munange musekeyo emizannyo tubeera tukutuusaako n'ebyo byolina okubeera ng'osuubira era olunaku olwaleero ŋŋenda beera nga buli kimu mazima ddala nkikukoonerakoko mu nsonda zonna zonna okuviira wane from munda mu uganda kwosa ne wabweru walyo kakati njagala kubeera nkutegeezaako nti no mwanatu kala tugeze mumaaso n'okubeera nga tukomekkereza ntino tweyingidde wiiki eno nga liigi zonna ettaano ezisinga obukulu wali mu ggwanga erya bungereza muŋŋamba liigi ey'eggwanga ku lukalu lwa bulaaya liigi ettaano azagenze maaso n'okubeera nga zitandika liigi ey'ebungereza gye bayita english premier league liigi eva mu ggwanga oba ezanyibwa mu ggwanga erya spain gye bayita spanish la liga kota italian serie a okuva mu ggwanga erya italy akosa ne French League One, German Bundesliga akosa ne ligi eziva mu mawanga nga Portugal n'amalala katubula ligi emu yokka ye ligi egenda obeera waneffe munda mu Uganda yes times Uganda Premier League bintu bini nnyo bitugeze maaso n'okubeera nga mwana tugenda maaso n'okubeera nga tuyiga oba tugenda maaso n'okubeera nga tutuukizibwako era nga nsonga nnyingi nnyo olunaku olweggulo twageze maaso n'okubeera nga tuwaddeyo omupiira gumu wali mu English Premier League twalabidde ttiimu ya Liverpool yageze maaso n'okubeera nga yasudde obubonero obulala bubiri ku mupiira we yadde esamba ne ttiimu ya Crystal Palace era nga ebigambo bingi nnyo mwana tubigenze maaso n'okubeera nga abyogerwa omwana mulenzi Darwin Nune yagenze maaso n'okubeera nga yakubyumunna omutwe omwana mulenzi Anderson omupiira munnange ebigambo bingi nnyo bigenze maaso n'okubeera nga byogerwa era omwana mulenzi oyo omufakiti agenze maaso n'okubeera nga atutegeezako wano Cross TV nti no yakafuna obubaka okuva ku mutimbagano ogwa intaneeti ebyenjawulo emmeseji bina nga zigamba nti no bazitimutegeeza ng'abantu bwe baagala okubeera nga bakola ki baagala kumuta mwana mulenzi Saliba William Saliba mwana mulenzi wa timu ya Arsenal bagenze maaso n'okubeera nga bamulegeregalanya ne mwana mulenzi Rio Ferdinand ng'olunaku olwaleero ngenda beera ng'ensonga ezo zikukoonako ate mwana mulenzi Ben Davis omusambi wa ttiimu ya Tottenham Hotspur n'ebigambo byagenze maaso n'okubeera ng'ayogera jjukira nti no weekend ewedde ttiimu ya Chelsea yagenda maaso n'okubeera nga yafuna akabonero kamu ku ttiimu ya Tottenham Hotspur naye kyo kyekyali ekyakola amawulire y'engeri mwana mulenzi Thomas Tuchel omutendesi wa ttiimu ya Chelsea ne omwana mulenzi Antonio Conte omutendesi wa ttiimu Tottenham Hotspur we bagenda maaso n'okubeera nga bakomekkerezebwa bakomekkereza ogwo omuzannyo kyekigenze maaso n'okubeera nga kyogeza abantu akanagina gye era mwana mulenzi ono avudde n'agamba munnange nsobola okuyibulawo omubiri kooki waffe olaba avaayo n'agamba temujja kubeera nga mutulabamu mutuyisaamu amaaso mazima ddala kyandaze ekifaananyi ekyenjawulo naye nga wembeera nga nkugambyeko biki byengenda obeera nga njogerakoko omwana atu ngenda beera nga asookerakoko wano efe munda mu Uganda era nkutuuseeko amawulire gengenze maaso n'okubeera nga nkujiddeyo nga wano efe munda mu Uganda mwana atu ngenda beera nga nkoona ku nsonga ya mwana mulenzi mubala ku nsubuga amawulire waliwo agenze maaso n'okubeera gafuluma nga ogenze maaso n'okubeera nga olaba infact kangende maaso n'okubeera nga atandikira ku nsonga oba ku mboozi eyo yennyini nnyini era amannya gange yenze Giovanni Karuhanga Wimana Ecclesiastes ku nsonga eyo nyini nga tandikidde ofune munda mu Uganda mwana atu amawulire gengenze maaso n'okubeera nga nkugirayo gakwatagana ku mwana mulenzi ono Mbula Kalevu agenze maaso n'okubeera nga olunaku olwaleero ayanjuddwa ng'omuzannyi omujja owaku ttiimu eya Purple Sharks bayite Wakiso Giants mwana mulenzi ono omuwutanyi amawulire gagenze maaso n'okubeera nga galaga nti no mwana atu agenze maaso n'okubeera nga afuuse omuzannyi omujja owokusatu ttiimu ya Wakiso Giants gwe yaakagenda maaso n'okubeera nga ekoze ki nga esayininze mwana mulenzi ono akyolina okubeera nga omanya nti no mwana atu agenze maaso n'okubeera nga yeegatta ku ttiimu ya Wakiso Giants oluvannyuma lw'okubeera nga endagaano ye ku ttiimu ya poliisi yagenze maaso n'okubeera nga yazzeeyo mu kibinja kya wansi wa nefo munda mu Uganda ekya FUFA Big League yagenze maaso n'okubeera nga yakomekkerezeddwa awo gye buliko kakati mwana mulenzi ono mwana atu ttiimu ya Wakiso Giants yagenze maaso n'okubeera nga temala budde ne bamugamba jangu ogende maaso n'okubeera nga okola ki nga otusambira akapiira kubanga mwana atu atukulaba ebyama bingi osobola okubeera nga otutuusa ku kaalo amatendo wano mu Uganda Premier League kwosa n'ebikopo ebira kati mwana mulenzi ono njababeera nkutegeezaako nti no nze ng'omutusa kino omuoba Uganda n'abagoberezi abagoberera omupiira wa uniform na mu Uganda twasooka okubeera nga tumukenneenya omwaka gwali gwa 2018 we yali agenda maaso n'okubeera nga yasambira
Atimi Express amukwano gwabanje erange ebiseera ebyo atendekebwa omwana mulenzi gwe bayita Kefa Kisala oyo yagenda maaso n'okubeera nga yakola ebyenkizo nnyo abingi nnyo yadde nga mwana atu akapisi tekasobola kubeera nga kamulemesa okubeera ng'asigala ku ttiimu ya Express we yagenda maaso n'okubeera nga yegatta ku ttiimu ya poliisi ate paka endagaano yejo lya bulamu wegenze maaso n'okubeera nga ekoze ki nga ekomekerezeddwa ne batasobola kubeera nga amazima ddala bajongeddeyo awo nnyini nekati amawulire amalungi okuva ku nkambi ye olunaku olwaleero agenze maaso n'okubeera ng'akwasiddwa endagaano ttiimu ya Wakiso Giants. Mwana mulenzi ono tulina okubeera ng'omanya nti n'amakati gonna oba defensive midfield, creative midfield, holding midfielder asobola okubeera nga position ze zonna agenda maaso n'okubeera ng'azizannya era nga ttiimu ya Wakiso Giants yegendedde maaso n'okubeera ng'efuna in fact tegezebwako nti nasoolozannya kawingi akosa ne wali mu maaso awo nnyinini kati nga okutegeezaako nti nafuuse omuzannyi owookusatu ttiimu ya Wakiso Giants gwe yakagenda maaso n'okubeera nga esayininga wekituukidde kaakano era nga mwabanna abalenzi ababiri mwe muli mwana mulenzi gweta Bashir Sekaji era ng'oyo golokipa era gw'agoberera ebyemizannyo ono ku ttiimu kubye mizanyo Chris TV nagenda maso nokuya nga nakutusako transfer eyo kosa ne mwana mulenzi Mikidad Senyonga yava ku team ya URA kwe babalenzi ababiri kosa ne mwana mulenzi Nsubuga bagenze maso nokubera nga bakakola abazanyo baba bakafuna abazanyi basatu abapya ko team ya Wakiso Giants awa wenyene nyine okay musikilize akurusonga yakadde mwana tune wa nofu munda mu Uganda ngene maso nokubera nga njabulira ko kongene koko ate waweru wa Uganda nabe maulire chi ngende de maso nokubera nga kuletira iranga wawiri we gwanga munzikize ngene maso nokubya nga atandikira mu gwanga eri United States of America dite a US nga mawuli gen kujide ga kwatagana obaga vakuluda olwebi kone ga kwatagana mwana mulenzi gwaita Mike Tyson mwana mulenzi ono legend nyonyonyo abakubi bebikonde abasinga obaba to bagenda maso n'okubeera nga bamwekaŋŋaanyiza ddala ddala era saapulisa nga ekifaananyi kinsembereze ku wansi abantu bamulabe feesi ye abatamumanyi bulungi kati amawulire genkulekitedde mwana wattu mwana mulenzi ono agenze maso n'okubeera nga Julia Bulamu alabiddwakoko wali ku Miami Airport mu ggwanga lya United States of America naye nga munnange aliko kagaali kano nga womanyi nti n'omuntu wabeera nga tali bulungi ng'ava mu ddwaliro balina akagaali ke bamuteekamu nga wabeera nga tasobola kubeera ng'atambula bulungi kakati amawulire gabadde gagenda maaso n'okubeera nga gayitingana nti n'omwana mulenzi Mike Tyson ku myaka gye 56 obulamu munnange butandise okubeera nga bwanyaanya yadde nga ngawogenda maaso n'okubeera ng'olaba ekiwandiiko kino yavaayo n'agamba munnange mwewale nnyo bahulu people abagenda maaso n'okubeera nga basaasaanya eŋŋambo bannayuganda abamu ate musinga okubeera nga musaasaanya eŋŋambo nti n'omunnange oli agenze nze nkyaliwoko naye munnange mwere genkuleetedde olunaku olwaleero galaga munnange kyabikanga mwana mulenzi ku myaka 56 tugende maso n'okubeera nga tumusabira ddala bilungi kubanga embeera ye mazima ddala tesanyusa mu nsonga y'okubeera nga mazima ddala ayimirira ku magulu ge agomberere awa owenyenenyene muzikirize mwana wattu n'agamba oli ngende maso n'okubeera nga ngavako kungendeko ku ate ku lukalu olwa Bulaaya wali mu ggwanga erya Bungereza mu kibuga ekya Manchester kuludda olwa Red oba ku ttiimu ya Manchester United amawulire genkuleetedde gakwatagana ne mwana mulenzi Casemiro asambira omupiira gwe wali mugwanga erya Spain ku timu ya Real Madrid ya dengo mpira gwensi obanga musajja mu Brazil nyo munanga mode collected agava ku agawatagana ku mwana mulenzo no kuva ku timu ya Manchester de Galagantino oluva nyuma okubera ngo nako regular timu ya Manchester ya Gaze Mas no kubera nga okusaininga mwana mulenzo Frank de Jong yabifuje mu ngombe bageze Mas no kubera nga batukirira mwana mulenzo no ku myaka 3 mugumu agene Mas no kubera nga abakubira amakati nenge kibuzo kiri nti mwana mulenzo Carlo Ancelotti anasobola kubeera nga akkiriza omu ku balenzi abagenzi maaso n'okubeera nga bayimirizaawo ttiimu ya Real Madrid okumala ebbanga eddene okubeera nga mazima ddala ababulira we batyo yadde nga mwana wattu tulina okubeera ng'omanya nti n'abeera ng'asobola okumuddira mu bigere ku ttiimu ya Real Madrid wali nnyo naye ku myaka 3 mugumu asobola okubeera ng'aleeta mwana mulenzi Toni Kroos kosa Luka Modric abadde bagenzi maaso n'okubeera nga bateekawo omutindo ogw'enjawulo ku ttiimu ya Real Madrid okumala akaseera kanene nnyo awo nze naawe kakati ffenna tugenda maaso n'okubeera nga tutunuulira amawulire galaga nti no munnange mwana mulenzi Ten Hag ayinza okubeera nga agenda kugamba Fred mu Brazil munnaga mbe genda maaso n'okubeera nga okubira mwana mulenzi Casemiro akasimu ajje munnanga agere maaso n'okubeera nga ayamba
Titanic yenu kubanga munange meri yaffe ya Manchester United egenda maso n'okubeera ng'ekola ki nga ebbira mu mazzi era nga tutuukidde kakano nga ttiimu ya Manchester United ekyakwebedde mu kifo ekyabiri wali mu English Premier League. Awo nyine nyine weŋŋendedde ku nsonga ya mwana mulenzi Rio Ferdinand ng'avudde ku ng'ensonga ya mwana mulenzi Casemiro. Rio Ferdinand mwana mulenzi yazannyirako ko ttiimu ya Manchester United kosa ne ttiimu ya Leeds gye yava yegatte ku the Red Devils era kati agenda maso n'okubeera ng'akola omulimu nga munnange gwengenda maso n'okubeera nga nkola wano Chris TV akobya mizannyo. Mwana mulenzi ono Rio Ferdinand agenze maso n'okubeera nga munnange akuba mwana mulenzi Ten Hag omuzza omutendesi omujja owa ttiimu eya Manchester United n'agamba nti n'ekituufu kiri nti Ten Hag genda maso n'okubeera ng'omupiira gw'ogenda obeera nga okulemberamu abasambi ba ttiimu ya Manchester United ku lunaku olw'e Monday wiiki ejja nga basamba ne ttiimu ya Liverpool. Genda maso n'okubeera ng'oteekamu obwana obuto kubanga gano agasajja ennume mazima ddala tegagwanidde kubeera ng'agambala ttiimu ya Manchester United. Kakati munnange genda maso n'okubeera ng'oteekayo obwana obuto mbula kalevu at least ttiimu ya Liverpool egende maso n'okubeera ng'ebukuba ffe tumanye nti no at least tuina ebiseera ebyemaaso byetuzimbirako ne munnange bano ba Ronaldo ba Bruno Fernandes ba David Heya munnange bagenda maaso n'okubeera nga ekifaananyi kyaffe ekya ttiimu eya Manchester United gye nasambirako ttiimu ennyo gye njagala ennyo mazima ddala bakikosereza ddala era tebasaanidde kubeera nga mazima ddala bambala essaati oba omujoozi gwa Manchester United. Katugende maaso n'okubeera nga tulaba oba mwana mulezi Ten Hag mazima ddala anawuliriza ebigambo bya Rio Ferdinand naye nga munnange gye lyabulamu yavaayo n'agamba nze ebigambo ba ekibi bagenda maaso n'okubeera nga boogera sisobola kubeera nga mbikola ki nga mbigenderako awa owenyenenyini weŋŋendedde maaso n'okubeera nga mwanattu yemboozi ngivuddeko ko neŋŋenda ku nsonga ya mwana mulenzi N'Golo Kante mwana mulenzi omufalansa asambira omupiira gwe wali mu kibuga kya London mu ggwanga erya Bungereza ku ttiimu ya Chelsea echalize emipiira gyabwe wali ku Stamford Bridge. Mwana mulenzi ono ajuli abulamu ttiimu ya Chelsea yabadde ng'esamba ne ttiimu ya Tottenham Hotspur. Mwana mulenzi omupiira yagenze maaso n'okubeera nga teyagumazeeko bulungi era amawuli agenkuletedde ggwe awagira ttiimu ya Chelsea Ivan Jovany mazima ddala ky'olina okubeera ng'omanya amawuli agalaga nti no mwana mulenzi N'Golo Kante nga ogenda maaso n'okubeera ng'olaba kiteeberezebwa nti tagenda beera ng'ayambala omujoozi gwa ttiimu ya Chelsea okubasambira okumala akabanga ka wiiki nnya nnambirira naye nga munnange wentuukidde kakano nga bagizi ba ttiimu ya Chelsea bagenda maaso n'okubeera nga basabirira nti no we banatuukira okubeera nga bazanya ttiimu ya Liverpool omwezi ogujja mwana mulenzi N'Golo Kante agende maaso n'okubeera nga wali nnyo abakubire amakati. Jodi abulamu mwana mulenzi Thomas Tuchel omutendesi wa ttiimu ya Chelsea yavaayo n'ategeeza eggwanga n'ensi yonna nti n'ekituufu kiri nti mwana mulenzi N'Golo Kante ye Neymar waffe ye Ronaldo waffe ye Messi waffe watabaamu atugenda maaso n'okubeera nga mazima ddala ebintu tebitambulira ddala ddala bulungi era twagenda maaso n'okubeera nga tumulaba asande ewedde nga mazima ddala yeetala alinganga akalogo yi nenga munnange emyaka aweza asatu mwemeka mwebiri naye nga womanyi nti n'abafirika atulya obukopa abungi nnyo era nebugenda maaso n'okubeera nga butugumya yadde nga yasalawo asambire eggwanga erya Bufalansa awo wenyinenyini. Kakati ng'avudde ku nsonga eyo mwana watu muzikirize ng'ende maaso n'okubeera nga ŋŋenda ate ku nsonga endala yadde nsigale ku ttiimu ya Chelsea ŋŋende ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Todd Boehly. Mwana mulenzi ono omunannyini wa ttiimu ya Chelsea omujja amawulire agagenze maaso n'okubeera nga mufulumirako musanyufu nnyo yadde nga munnange yaguddemu ekiwongo ekiyongobera ttiimu ya ttiimu ya Tottenham Hotspur yalemesezza ttiimu ye ya Chelsea okubeera ng'ebaggyako obubonero busatu ku wiikendi ewedde ne munnange amawulire agenkuletedde ng'awagira ttiimu ya Chelsea agalaga nti nno munnange omuli abavubuka abato embula kalevu omuli mwana mulenzi Mason Mount akosa mwana mulenzi Reece James n'agagona agenda beera nga abawa endagaano empya ekulungatana emyaka musanvu abasibira awo ku ttiimu ya Chelsea era agenze maaso n'okubeera ng'ategeezaako n'agamba ekituufu kiri nti munnange yenkola tutera nnyo okubeera nga kozesa mu ggwanga erya America era ngenda beera nga njeetaba no ku ttiimu ya Chelsea bana bagenda maaso n'okubeera nga beetajirira ku bwana bwange obwa Chelsea saagala mazima ddala bagende maaso n'okubeera nga bakola ki nga babujja ku mulamu okubeera nga batusambira akapiira kubanga English Premier League twagala kujeetika kosa ne Champions League emyaka egijja. Kakati abaana bano ngenda beera nga buli omu okwasa endagaano empya okumala emyaka ebikitono ennyo amusanvu ku ttiimu
Yacha usi awo wenyini abana bano bana agenda masno kwenga bakiriza awonza nawe sigala Crest TV bulichimu njabberanga nchikotosa koko kati nkati munsikize mwanatu ngene masno kubiranga mvako ko amugwange lya bungereza ngene koko ate mugwange lya Spain ya maule game plate de gava mu kibuga echa Barcelona Catalunya ku timu ya Barcelona yinyini nyini ngakatagane mwana mulenzi gwaita Martina Breath White mwana mulenzi ono munange ebintu byo bigenda masno kubiranga bijidira timu ya Barcelona mwana mulenzi ono timu ya Barcelona evude Mugamba nange genda fetukwesa amba genda tuchakwetaga nenga munanga mule utukide kakano galaga ntino mwana mulenzi ono agenze maso nokubera nga agamba mbe asina jengena nokubera nga malako emyaka jange ebiri wano ku timu ya Barcelona yule shitukide kakano nga mauli agava mu kibuga echa Barcelona galaga ntino munanga timu ya Barcelona egena bera nga egingira Musamataro owoku sato monsiyo nangeru wanagana nekana kalenzi kano akadachi kagene masu nukubela ngakawa vida kubanga bo ateba chaketa gira dala nenga mwana mwalenzi kana kalenzi kagenzi masu nukubela ngakalu mamanyo nikagama antino inze nino kubela ngafuno musada guange mubujufu ati nino kubela ngamalako emyaka jange ebiri akutimu ya Barcelona katibuchimwe tina gena masu nukubela ngachituka wo inze nawe nimu wawagizuba timu ya Manchester hii umulezi uno wanakuba wakuba masa wakuba golo akutimu ya Barcelona Barcelona season is zisenge satu kati munange mufocho kwesi bakubali abatabagala lwachi mwana mulezo nti mumujayo ne munange ne mumuonya oba ne muonye nsi asematalo owo kusatu awo owenyine nyine muzikirize ngende mas nokubera nga asigala koko kati ni kunsonga oba mu timu ya Barcelona ya denga mauli genda mas nokubera nga nzizeko gakwata gane mwana mulezo gobaita Aubameyang nanyine ah musonyiwe koko mwana mulezo ono asambide gwanga eri agaboni wanokulukalu olafrika ya dengo mpira go gwensimbi togeda kakano nga gusambira timu ya Barcelona nenga munanga mwode genkuletede galaga ntino ayoleke dokubeda nga sawa yona agenda yizo kwega taku timu ya Chelsea oluvanyuma okubera nga Thomas Tuchel yagenze maso nokubera nga agamba nagaga wa timu ya Chelsea ntino munange genda maso nokubera nga oletira akana akalenza ako akaine emyaka 3 era timu ya Chelsea timu ya Barcelona weulida mawulida utebagamba ho munange kinayagalize mbazi achibuyaga akoze kya agenze maso nokubera nga asula timu ya Chelsea woboya gala kana akalenzi kano akwata obukadde bwa paunda abiri mukamu fetugende maso nokubera nga tubawa omu chip tubawa omwana mulenzi ono ne munange tegeze bwako ntino timu ya Chelsea wabade yogereza ganya neo timu ya Barcelona kumwana mulenzi Aubameyang bagenze masu nukubira nga ku ensonga ya Marcos Alonso bajiseri mabali mabali nga timu ya Chelsea rather timu ya Barcelona yebo ala wala akubanga munange fenevi atu kau jidi ya ulamu atugenda masu nukubira nga atobi manyi awa unyini nyini muzikize ngende masu nukubira nga mwana watu wa gamauli ngava koko ngende kunsonga uba ngende koko nkomeo koko mugwanga ili abu ngeza mchivuga echa Manchester kuluno uluda ura bulu ura Manchester City nga mauli genkulete de olunaku olwalero bakachukano gakwatagane mwana mulenzi gobaita Sergio Gomez jukira ntino oluvanyuma lokubera ono mwana mulenzi Osman Dembele aha kati neyanziza nyo producer ange mwana mulenzi Sergio Gomez agenda bena nga yambala shirt number 21 ku timu ya Manchester City juke antino Jude Abulamu timu ya Manchester City yagenda maso nokubera nga yegwanyiza kana kalenzi akali ku timu ya Brighton and Hove Albion akaza agenda maso nokubera nga kagulibwa timu ya Chelsea obukade wa pound nkaga mu bibiri kana kalenzi kakulela makulela na yemu nange timu ya Manchester City neitawo timu ya Chelsea yabako babuska kati bagenze maso nokubera nga batukide timu ya Anderlecht walimo gwanga eja bibiri ji ne bajayo kana kalenzi kano era kagenda maso nokubera nga kayambako mwana mulenzi Cancelo agende maso nokubera nga akuba akakuba namba 3 mwana mulenzi ono bagenze maso nokubera nga bamuguze obukade wa pound 10 na kamu okusinzira kwa bata kwa gatano timu ya Brighton giyalie saba ati ku mwana mulenzi Marc Cucurella awo wenyini kati fina tulize atulabe oba mwana mulenzi ono ku weekend eno anasobola okubera nga achikira timu yache ya Manchester City okay ngangenze kumbozi timu Rada producer wange jaba dagenzi masu nukubeda nga kozechi nga source cases za yo ya mwana mulenzi Osman Dembele iranga mauli mwana watu genkulitiga kuatagana kumwana mulenzi ono omufalansa iranga juki lantino mpira guwa kusambira ali mugwanga ya ufalansa mutimu ya Lione amauli genkulitiga la gantino muna nge timu ya Manchester City ngegena masu nukubeda nge kola kanemu kanabili kafumba mwanyikata tankome malanga jakubuli mutebi ye na alikulukalu orabula ya muna nge tukide kakano nge chivalo chigude kumwana mulenzi
mulenzi ono eranga mwana mulenzi ono monange jukira ntino season yewedde ku timu ye ya Lyon yasamba emipira jali asato momo kaga nabatebera golo ezawira dada abiri emobili kakati nga mwana mulenzi Ten Hag chewe kantino ayinzo kubeeranga yawaddeyo mwana mulenzi Cristiano Ronaldo agende maso nokubeeranga yabulya timu ya Manchester United neyandi yagadde okubeeranga afuna omutebi agendo bayambako okubeeranga ajja ekyombo kya Manchester United wali wansi w'ekimeeza wali mu ggwanga erya Bungereza mu English Premier League ku nsonga yakadde naye mbozi muzikize ngende maso nokubeeranga njivakoko ngende ku nsonga ya mwana mlenzi gobaita Wesley Fofana era yomukwana abalenzi abagenzi maso nokubeeranga abakwata wansi ne wagulu mwana mlenzi Wesley Fofana asambira wali ku mugwanga lya Bungereza ku timu ya Leicester City yomuku balenzi abato ku myaka 2 mu 2 era nga defender wa muzibizi wa timu eyo nyinyi nyinyi munange mwana mlenzi ono avudayo nategeza amauli banda mauli wa Crest TV na aga Martin Stuff chinte timu ya Leicester City okubeeranga yagalobukade wa pound achinana mu butano kuba ku timu ya Chelsea abanjagala nyo mazima dada bagenzi maso nokubeeranga bankotegeda ate bagalanga ene maso nokubeeranga nkola chi ngamba vako naye nga munanga moye gen kutusako agalaga ntino mwana mwolezo ndo atanso okubeeranga yekolo obusolo solo ku timu ya Leicester nga agaba bananga rush timundeka nengena nesambia timu ya Chelsea atengene maso nokubeeranga Musamba Champions League ne tubale tuchali awo munange mwana mulezi Sunes yasambye ku timu ya Liverpool jidi abulamu agenze mosu nokubyanga agamba kavubuka kanu agamba ntino kakana munange samba yo omo season ye muyoka ku timu ya Leicester ate season yo basame enaddako ogenda beda ngo laba ama timu amanene agasinga ku timu ya Chelsea ogagenda masu nokubeda gakulwanira ne munange utukideka kado ngali tumanyi obakana kalenzi kano aketege fo kubeda ngakasigala ku timu ya Leicester City kabasambide omwaka omo mulala mulambirira okay naye nsonga ngeze maso nokubeera nga njiva koko atengende ku nsonga ya mwana mulenzi gobaita Anthony Gordon mwana mulenzi ono omungereza era omuto dala mauli muli munange genkuletedde agalaga obagaba ku timu ya Everton ngagalaga ntino munange timu ya Chelsea badeta de obukade wa pound na mu butano a timu ya Everton yagamba munange mugende maso nokubeera nga mutu bala mu amagezi kana kalenzi kano munange tugenda maso nokubeera nga tukakola chi nga tukatunda juke ntino jodi abula mu timu ya Everton yavirwa ko mwana mulenzi Rich Charleston nage yegata ku timu ya Tottenham Hotspur awo nyine nikakati ni wasigalao kana kalezi kanoko ka okubeda nkabata so okubeda nga timu ya Everton atedda wansi ku myaka 2 mugumu akatugende maso nokubeera nga tulaba tulaba akiki ekinabeera nga mazima dala akituuka usigala Crest TV ku byemizanyo atuja beera nga mazima dala buli kimu atukikutuusaako awa wenyine nyine muzikirize neye mbozi ngene maso nokubeera nga yifa katika kati timu ya Chelsea yagala abaana bano babiri ona asemberedde eno ye mwana mulenzi Wesley Fofana omutanyi wa timu ya Leicester atoli ku ludda oluli amunanga olw'omusaabaze yekekana kalenzi kanukemba denjogeda ka Anthony yani Anthony Gordon bona timu ya Chelsea ebagala ne obiranga ogasega semu awo bayino kuwata obiro kaddo obutaka wansi wa 15 okubiranga baleta bwana bulenze buno ate ku myaka emiki ku myaka emito dala dala awo wenyine nyine munange muzikirize ne yembozi ngende maso nokubeda nga njiva koko ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gobaita Hanza Avana Ken mwana mulenzi Hanza Avana Ken asambira omupira gwe wali ku Club Brugge abra Club Brugge wali mu gwange lya bubiriji munange ku myaka 29 agenze maso nokubeda nga olunako rairo yekanganda oluvanyuma lokubeda nga mole gamutu second no team ya West Ham okuva mu kibuga ekyo lana ni wali mu gwange lya Bungereza bamwetaga era munange afude naga mantine shitufu chinti ku myaka jange jigende dedi nejo mpira guguno muli kisa gwenni nago ko kubira ngenda koko mugwanga eliachi mugwanga eliya Bungereza mbasambire omupira awo wenyine nyine munanga jukira ntino jodi abula mu team ya West Ham yagenda maso nokubira nga yakwata obukadde wa pound 10 weddu akumuuta nyono bagende maso nokubira nga bamujoyo ku Club Brugge munanga Club Brugge negena maso nokubira nga yabu Samuel negaba munange mugende maso nokubira nga muungira koko akasente na yinga choyino okubira nga manya fetitwandi yagadde kubira nga tutunda a captain wafe ne munanga captain wetutukide kakano nga akutte wansine wa gulu nga labi kantino ye ayagala ku danga yabulire gwanga ya Ubiriji agende mu gwanga erya Bungereza asambira mupira mu English Premier League awa owenyine nibyo nayo naberanga bitusewo mwana tusigala Crest TV njaberanga mbikutusako kulechisa acha katonda awa owenyine nyine okay muzikirize ngende maso nokubedanga amawulire agongava koko naye ngende maso nokubedanga kutusako
Bienzude kakati ngwengende de maso na okube edanga ndi wano munange achuki lanti na mwede gade gaitingana. Ntino Diego Simeone omutendesi wa timu ya Atletico Madrid. Aya gambi kama ba Atletico Madrid ntino munange mwende ka Cristiano Ronaldo. Emikusa jona jemba denga ngeze maso na okube ya ngafuno kuwangula Champions League. Oyo musa joja ngeze maso na okube ya ngomutima omutwego guzimbira ku timu ya Manchester United. Yabada nemesa angakati singa mwela mumlese nsobola okube edanga mazima dala dala echinto nchikwasa ganyiza dala buchi nchikwasa ganyiza dala bulo kakati munange era ntegezebwa ku mpira omunye weekend yewedde mu Spanish La Liga ebintu byagendera bulungi timu ya Barcelona yagenda negula abazannyi naye munange neddayo kadro kulayo bayo kano neera munange twageze maso kuyanga moye gatutuka ku wano ntina abazannyi si basanyufu ya denakati tini ne munange katugende maso nokubera nga tulaba achichi echinaveyo mbana generali gatuso mucha mujukira omuzanyi yakubuje mpira wali mugwange ya Italy amakati banaye ngata kubye utakubye ndobo wowe kati mutendesi wa timu ya Valencia nemo nange che kanti ne chintu cha agenda utachanso maso nokubera nga abala ku timu ya Valencia achitandiso kubera nga chikola che nga chirabika awo nyinyi nyinyi katugende maso nokubera nga tunulira amaso mwana mulenzo oyo atulachichi echinabera nga mazima dala chikola che nga chivayo kati amode gankulete de gwa wagida timu ya Manchester United gala gantino yadenga juri abulamu obanga busazi no mulimu kunonya omutanyo oba rather omutebi omujja edanga amasu gabadde gagenze masu nokoya gasonga ku mwana mulenzi gwaita Matthews Akunka ada amaudi ya amalala ni galaga ntino mwana mulenzi sasa na yega gende masu nokubira gakoze chi ngaga mutunulide ko juri abulamu mwana mulenzi Alvaro Morata yabadde mu mvuvumo kontonya ko sa mwana mulenzi Antoine Griezmann asambia ku timu ya Atletico Madrid munanga mule gankulete dega nakugwa wagira timu ya Manchester galaga ntino a timu ya Manchester de yizo kubera nga tegenda kubera nga yetayo ya the striker anomu okutandikira daladala ne oba transfer eno yenyini kakati nebadde mpa yamu no mwana mulizi goita Gary Neville yasambira ko kuka namba 2 ka team ya Manchester United kosane gwangi ya Bungereza monanga nage namba sino kubira nga tegeza continue chitufu chiri nti okachenga mwana mulizi Alex Ferguson anyuko mupira obo butende siku team ya Manchester United mu mwaka gwa 2013 paka nakakati team ya Manchester United yakagenda maso nokubira nga yakasaini nga bazanyi abapia asatu mu basatu nena ntegeza ko ntine chitufu chiri nti mwa asatu mu basatu babiri bokka bagende de maso baba bebagenze maso nokubera nga abakola ebyenjawulo bingi kakati mbadde nchali yao ngangeza ko kubera nga munange mpulirize nsonga inga simanye ntino munange wali waba ogize ba timu ya Tottenham rather aba ogize ba timu ya Manchester United abade balumike mbozi ya fe ne baba ne bagamba gwe oyinzo to kubera nga mazimba dala mwana mlezi Maulani Falaini omuleka yo notulirira ko ka Bruno Fernandes andezi akata na wangula ya dechikopo nga nesizo niyo ntekanabeda nga kafuna yo a short name munanga wengezi masu no kubeda nga mpulire bigambe nengamba why njovu bili wezirwani lo busubi wokawe bukulachi bwebubu genda masu no kubeda nga wuna wana nze siri njovu ate siri busubi kangene masu no kubeda nga nemu mula mbalikiri bano bagende masu no kubeda nga brawa na entalo zawe edanga munanga wengezi no kubeda nga nkusibulira awano muzikirize mombasabire ntino katonda abakume era bayise mchilo nga moli bulungi kama wakume musulme bulungi.